Hashtag à l'aise. Mukasa Fred Kiwala Kikum, Kikira Wali, Omuluka Gwe Watuba, no breaker than the Nangabo, but this is the Wakisa, the Secretary, or Wakisa District Caucus. The members of the Senate, our caucus, Mono, Machala, Honorable Nakazi, Kikira Wali, Nabingo, Mono, Yen Sinani, Baligea, Kakembo, Sinani, Baligea, Wewamala, Honorable. Kiwala bye wa mukira onalepo salongo chambate wedi kuloba pari onalepo Chris Muonge atenga IPR wako kasi ya fe onrebo Santos oyo wena mayumba sub county onalepo Semogerede Adam we Kachiri Town Council tumera ne onalepo Sazili Sebo wena mayumba on a les poses de Joko Muzairu, Ewedi, et Namayu. Masurita. On Mombeja, Guantale, Wachariwa Jalachira, on a les poses Margaret, Keshave, Wawano, Kasanga Titu, Achika Nono, on a les poses Vicente Molindwa, Uwe Nansana, Ida Yachikiridayo, on a les poses Mariam Kaliga, Achikira Machinde Sabagabo, Nachijoba Margaret, People Power, Honorable Dumba Aaron Daniels, Yachikida Kabuku, Ebulamu, or Buddhist Wakiso, Umbejana Tembo, Ye, Achikida, Chimwani, Nebulindo, Kamara, Wafuneda, Obusiwera, Wendro, Mwani, Kalunji, Moses, Bebachikida, Wera, Mochidao. We must do it. We are going to be able to do it. Twawulira bubi nnyo ensonga ezo ezaakutuukako mu bitundu by'ebulindo era ne tugamba tetusobola kubanga balala bonna twe ba neighbor kira ye neighbor ya Kyaddondo East era ekiba kituuse ekira naffe kiba kitutuuseeko. Pulezidenti twennyamira nnyo era tusaba tekyo tulina twongera maanyi na kumanya nti nno omulamwa tetulina kuvaako. Mulama bulijjo gw'otusuubiza tetujja kugufaako ffe nga bannawakiso tujja kyatwongedde bwezi maanyi
okulaba atino nache marida tumutwala president akasemba yo binji yogedwa ku wakiso na ye wayinza okubanga waliwo okuwabwa abantu abamu nga waba wabwa mu mbeera emu oba endala naye president kukakasa nti bannawakiso naddala bana bannukokasi baatereera era ku mulamwa kwe bali badde saa tubadde tukwatagana ne secretary general era waliwo embeera y'okuba nti no tuwandika apology abaaliko mu mbeera eyo eyeggaluga naye era tweyama nti fenna twatereera era ennamba esinga obungi 9-10 abano baatereera waliwo abakyalimu obumulubulu naye ennamba esinga obungi yatereera era ku mulamwa kwetuli tukibumanga president kambe waggulu kozi nanyongera okusaba nti nno weebale na kuba mutima gwa mulungi ogwatuwa opportunity okuba nti nno abakulembeze eyo gye tuli twali baddewa nga NUP teriiwo twali baddewa nga president waffe toliiwo president katwongere okusaba omukama katonda ayongere okutusuusa era akwongere amaanyi akwongere obuvumu akwongere n'ebirungi byereere byonna sijja kuwangula nnyo kozi president twase nnyo tuwulize nnyo okubanga tubadde tetukyalangako wano webale nnyo kwebala eddala okutukyazaako mu kitundu kyo bannange ebyange bijja kuba bitono sanyuse nnyo balaba sibo komedatisamu wamu n'abakulembeza abalala betuwangadde nabo wano badumba abakiku namwenna abasibe ne banyabo nsanyuse nnyo balaba mwebale kunsulira mwoyo siri bubi nnyo wawo siri bulungi nnyo nsanyuse nnyo okunamba mujja kunsonyiwa ngenda bawa budde butono banyi n'abagenyi bangi kuba ku makya n'abantu so sometimes nafuwa n'okunafuwa naye ate nga muli muntu nina obasinkana abantu kuba ogwo mukwano mungi gwe muze nago munange nange akanolebu respond back love siime nnyo okubalaba siri bubi nnyo wano okawe wali saweddemu maanyi era n'abali eyo mbagambe tebeeraliikirira siri bubi ate tebansaasira beesaasire bokka n'abaana baabe kubanga kino kwegamba kyajja kulya eyagenza okutabaala n'asigadde waka so tulina kwekemba ffenna bano abasajja abatiitiizi tebakyasobola tebasobola kuwakana naffe kuba tebasobola kugamba nti byetwogera tuli batambuza kulimba kuba tibabayise bakolera abazungu babayita bali babisiraba.